Como an como chokoba nti fabanaku nemizimu tejitulaba oko kuba oko byenti abanaku tetuyidi nekigambo o chechichi o mogero yeside o nko byenti ebintu bya bitatu tubirekere nga babitatu bwe batyo bwe batyo kuba bitatu toyidde kyaloga aloga ki nti kobaani kobaani neerabira fuka omuzimu tukwatagane bulungi kuba mukamuwa ekisaasira saasisi osaasirenga kubaino wa kuba omuntu tayinza kwewola miliyoni kumi mu accounts of sections nekibaamu Nishita disappear. Ya chumuzi na disappear. Kati yao ani, ava. Ya uze mwini. Bita tu vintage. Who knows? Niti hawa na kutuwe kugire kubintu. Tete gire ino. Anko mo. Olimu tufu. Echo chitufu. Mtu watu manyichi gambo. O. Oh. Chite. Toleza kunyumia vivozi vozi. Noa advise bitatu bitatu advise ajifuna from siduri ndimuna grain banka omugiga yakuva kitya tibitatu ndekako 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 tukwatagani wa kuba agawawa abanaku batemu abanaku abatayidde nakigambo capital kitegeeza ki ne bakudisorganizing nga bakudisorganizing nga bakudisorganizing nomaliriza ngona dilapidated everything ntiamo bebadi batayizinga ni vintage toyinda okuba munaku nga webuza webuza ku muwogo n'amajani India coach no bango okubako ne kakomenta wade ku radio wade ku YouTube wade ku Facebook akakwatagana ne bitatu kuba wa echa si kitofu kuba tenda kuloza ku mwogo na majani agawalai Noloza ku kigambo capital. Noloza ku vintage. Ebigambo biwulira vintage. Vintage kitegeeza ki? Ankomo. Kitukobe. Oli musiru? Oba. Vintage. Siki edi oke. Kibuze. Swengereyi. Oke swengere diyo. Vintage. Okitegeera otya mu lulimi olwaife. Vintage. Vintage yawula ko vintage ne age ndi kya faida kuba kino kiri gusti okay do kala abana ku ango matukobye nti tufuka singe kumiwogo na majani sudiru vintage ango mk ebyo tubiveko kuba tetubidi Bobi babamukube ebyo nabyo tetubidi kuba Bobi asiba mu parlamenti parlamenti ki enene kuyo ye ina yaidi kyaloga n'emizimu gye abalina zi spirits ezitategeerire kakuku tukoleki twebakeko why you can't lose both ways no.